Omugaso gw'obutiiti mukwezina oba lwaki omwana omuwala oba omukyala yandiyambadde oba lwaki ayambala obutiiti mu kiwato kye. Ensonga zizino wammanga bamikwano ate mwe nze kojja Mbolo era nga twabasuubiza nti wano ku TMedia anze tujja kuba nti buli lwa mukaaga twabasuubiza nti kojja Mbolo nja kujja nga mbaleetere omusomo bikwatagana ku by'amaka okwezina nga mumanya ebintu eby'omukwano. Omukwano baana bange ab'obuwala n'ab'obulenzi mbandiza nti mpurogulaamu eyaleero pulogulaamu eyaleero njagala mbabuulire omugaso gw'obutiiti. Abaami eyo bangi beebuuza lwaki omukyala ayambala obutiiti ate era n'abawala abamu oba abakyala be bagamba nga gwe ssenga we yagamba ayambala obutiiti nga olina ebibuuzo nti lwaki obutiiti mba mbwambala. Abangi balowooza byekuusa okusamira oba ku by'ekirogo naye nga si bwe kiri bamikwano. Nze kojja Mbolo mbaniza mu pulogulaamu olwaleero nzijja kubalwisaayo obutiiti buno. Obutiiti buno abaana ab'obuwala balina okubambala oba abakyala naddala wano mu Uganda omukyala bweyambala obutiiti buyamba okuwunda katugambe buyamba bukola nga decoration. Omukyala n'obeera nga olabika bulungi omubiri ne gutabeera nti guli mwereere justi nti omwami wo bw'obanga oyambadde obutiiti buno bwakutunulako alaba ekyenjawulo. Obutiiti buno it's like an identifier by identifying ekifo ekyenjawulo. Ekiwato ky'omukyala kimanyiddwa okubeera ekisikirivu oba ekyawula ekitundu ekyawaggulu n'ekitundu ekyawansi. So omukyala gwe bweyambala obutiiti kituufu olabika bulungi nnyo era nga omubiri gwo kugamba gubeera gusikiriza omwami. So ensonga esooka lwaki abakyala bandiyambadde obutiiti oba lwaki bambala obutiiti okulabika obulungi bubayamba okwewunda. Omukyala aba alabika bulungi ng'olaba nti mwambala earrings mwambala enviiri ennungi naye kati wano mu mbeera ey'okwezina mu kisenge obutiiti buno buyamba nnyo nti obeera olabika bulungi nga osikiriza. Gwe mugaso ogusooka ogw'obutiiti eri gwe omukyala oba olabika bulungi. Ate ekirala obutiiti buno bwe mubeera nga mugenda mu kikolwa eky'okwezina eky'okwegatta gwe omukyala n'omwami wo obutiiti buno ensonga eyokubiri nti busikiriza omwami. Ensonga esooka nti gwe omukyala obeera olabika bulungi busikiriza omwami ate ensonga eyokubiri ngireeta eri mwami kuba omwami ye bw'akulabako naye akyamuukirira kwegamba alaba nga yes ayina ekintu ekirungi ate era kimwongera amaanyi ye ng'omusajja. Omusajja yandibadde akutwala raundi emu buli walaba ku kiwato kirimu akatiiti just n'okukikwatamu awulirira ddala bulungi obuswandi ne yeeswanta kwegamba ekyo abaami abakimanyi bwe bakitegeera nammwe abakyala obutiiti mu bumanyimu ekyenjawulo bulimu ekyama. So obutiiti buno temubulowooleza bintu bibi nti oba malogo nti oba kikineda obutiiti bwa mugaso nnyo nga bwe mbagambye era bw'olaba omukyala ayambadde obutiiti n'atambadde butiiti olabawo enjawulo kiringa kugeraageranya kugamba mukyala ayina enfuli n'atalina nfuli. So really obeera ogenda kubeera so looking so beautiful obenga olabika bulungi nga omwami wo kwegamba buli walowooza kuggwe buli walowooza ekiwato kyo kirimu akatiiti nkubuulira mukwano abajja kudda buzi gy'oli mubeere nga mwesa omukwano mwemale egoga. Obutiiti buno bwo bulungi nnyo ddala bubeera mu bika eby'enjawulo mu kalaazi ez'enjawulo waliyo naddala obutono ennyo ne wabeerawo ne bu medium size era nga busangibwa mu bantu naddala abo abeyita basenga kale ababeera nga bali open abamanyiddwa babeera nabo babutunda
So wana bawala mwetanira obutiiti buno bo bulungi nnyo ate abaami abamu bayina ensonyi babeera baagala ebintu ebimu naye ate ne batabategeeza so omutiiti obutiiti buno bwa mugaso nnyo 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 nnyini ddala mubeerenga muwetanira bujja kuba nga bukola ky'amaanyi akonawo ingredient emu naye yamba mukwezina n'ebirala bingi nnyo bamikwano bingi okuba nga mbategeeza wano ku mukutu ogwa TM Media nti gwe oba oyina ekibuuzo osobola okommentinga mu comment section ogamba ako jambolo ku Saturday jawo n'abojje osobola okwogera maybe ku kintu kino na kino nembeera nga mbeera si kibuusa maaso nembeera nga mba mbaddamu bamikwano mu ngeri y'okuba nti mba nkola videos zino nembeera nti mubeera bangi at least oli watekawo ekibuuzo osanga kikavaringa abantu bangi naye azuye nti mukitegedde obugaso bw'omutiiti omukyala kubeera nga yeewunze ng'alabika bulungi bwongera obwagazi bw'omwami n'abeera nga akasaawe ekisaawe ky'omuzannyo ky'okwezina takivaamu mangu ago n'abeera nga abeera asikirizibwa kugamba n'abeera ng'obusimu mu kaseera bw'omusiiwa nga embolo tegwa enze ku jambolo wano ku TM Media nze mbagala nnyo mwekumbire ku mukutu ogwa TM Media bamikwano tubagala nnyo.